program Zula Amazima wano ku channel yaffe ya Zula Amazima Express wetu tuba tuyingiddewo natera okulaba nga tuttaanya ensonga barabara kabisa. Okay, mbeera Umaru Kakande, the unvogable guy, the guy that your mama wondi about okulaba nga tuttaanya ensonga wetu kikola nga bulijjo tubeera ne Muteesa Okola Derrick okulaba nga tuttaanya ensonga zino. Abula nga sinabagenda balangenda soka nebazeeka abantu abali Oman, abantu abali Abu Dhabi, abantu abali Qatar, abantu abali Kuwait, abantu abali Jordan, abantu abali United Arab Emirates, abantu abali wherever Bungereza, Denmark, wherever you watch us from, abali wano mu Uganda, kansuubire nti buli kimu kitambula barabara kabisa. In anything, teri kuzikiza. It's a new year, so it's supposed to be a rabadaba styler. New styler. Tino chikuwa murabadaba styler. Wetu watu ingi deo na tera. Kulaba nga tutanya ensonga. Nasina bagenda wala. Nenda soka mpiseo kano. Kasoke mpiseo kano nti. Waluo omwami. Omwami bamwita Walulya Dennis. Walulya Dennis ngenda kubanga ndage bifananyi bye. Muteesa Okola ajja kubala ndage bifananyi bye. Walulya Dennis. Omwami oyo. Aina sente milioni ya abili ze yaliyo kunkuba cheyo. Nkulabula. Mwami Walulya Dennis ngenda kubanga ndaga ifananyi byo nga sina bakola chintu chona mdozo teko kudayo ebweru buwarabu kumunaku zo mwezi nga mwenda omwezi ogwa febu au mufebu au okulona nga kuwede. So mwami Walulya Dennis bwobanga tonakola chintu chona abamanyi famire ye receipts zo na buli kimu chona ngenda kubanga nchukula gao before nga sinakola chintu chona njagadde muweyo charge naba mumanyi mwogereko naye ne famire ye because ngenda kubanga mbalaga waliwo n'omukyala gwakozesa naye bwambamala okulya yalya sente z'omwana nkuba kyeyo really milioni ya abiri nga musubiza okumuzimbira ennyumba. Hey, all information ngenda kubanga njikuwa wano naye mwami Walulya Dennis nkulabudde. Oina ne muganda wo ne byona byona nakoze okunonyereza ne sente je wazijja zona zona ebifananye banka byakukubanga sente ze wafunanga receipts zona. So songa sinaba omanchovola abantu bagwa nnyo eddalu abantu bagwa nnyo eddalu ku mavanga abantu bagwira nnyo eddalu ku bisawe alusi ne tunenya nga tetumanyirwa ki ensonga beddewo. So Dennis n'omukyala gw'okolegana naye okubba gw'oyita mukyala wo milioni abiri ez'omwana gwe watwa n'omugamba omwagala biki n'omujjako sente z'ennyumba mbadde nkusaba nga tebinnabagenda wala nga famire yo tennampita mukyamu soka osasule sente. I'm sorry naye nga at least bosingo olaba amaziga g'omwana ono milioni abiri gayitamu munamusinkanye seriously nagambye nina okubaawo ne kyenkola. So Walulya Dennis pay the money noonya nga tonnalinnya nnyonyi kuddayo abantu bannoonye saagala bannenye ekiddako katumule munyo oluvannyuma tukomewo. Okay, program Zula Amazima. Nchino nchikoze lwa nsonga mbadde njagala mwami ono Walulya, mwami Walulya Dennis. Ngabu omulaba awo oyo ye mwami Walulya Dennis. Yatwala sente zono omuwala kuba cheyo milioni abiri. Omuwala sigeda soka mubalaga. Naye Walulya Dennis ekifananyi kye kyekyo ngabu omulaba. Aba mumanyi mumugambye. Then echo chola becho, chechifananyi, echera Walulya Dennis, ngalino mchala, guagamba mchala we, guwako ziseno ene Uganda, ngabweba malo kujako sente, obabu amalo kujako sente, futumo yo mchala, nata niko kuvuma, na kusindi kile vifana nyebio, ngakugamba vaku bawange, weso nyewe bawange, omuchala oyo, oyo ye mchala wa Walulya Dennis. Aha, zino, zeri sit. Omukyala ono ze yasindikirangako sente. Zezo sente ze yasindikanga. Era erisiti ezo bwezetegereza obulungi. Ezimu ziri mu manya agakakoza magi. Kakoza magi ono kigambibwa ali kawempe. Kakoza magi ono ye yajjangayo olumu sente naziwa muganda wa Walulya Dennis. Aha.
Echechifana nchola becho. Muganda wa Waluria Dennis. Ye yachimanga yo sento olumu waka koza magi ekawempi. Muganda wa Waluria Dennis ono. Echifana nchola chola ba. Gwebaita Sechide Robert. Sechide Robert. Ekisinze okunnuma nti amannya gano gawulikika nga agengeye simanyi oba kika kyangeye naye Sechide Robert sente ezimu ebifaananyi ze yeekubyanganga ebifaananyi nga zifunye zeezo ebimu ku bifaananyi bye nafunye. So aha eyo gy'olaba ye nnyumba gye baasindikira omwakyala ono okumulaga nti n'ennyumba ye awo we yali etuuse bo baali mugamba no bali muggula nnyumba ewedde. Ewedde bali mujisa sulako mpola mpola era ejo zolaba zezimu ku ndagaano ze baagambanga nti nno ze ndagaano ze bakola ne bulooka eyabatwala ku nnyumba bwetyo omukyalo ono bwe yatuuka okuvaayo omwami n'addukayo najja eno era amasimu ge n'agajjako kino nkikoze kiyinza okuba nga si kirungi mu maaso gammwe abamu naye ndi mukulabula mwami Waluria Dennis nonyo omukyalo ono nkubira essimu ononye omukyalo ono oteeberezebwa okuba ng'ogenda kuddayo ng'ennaku z'omwezi mwenda ekifaananyi ekyo nkiremezzaako ekya Waluria Dennis lwansonga njagala mubeetegereze n'oyo mukyala mubalabule famire ye yonna weeri amikwano gye mumugambe kaagezaako n'ali nnyennyonyi okuddayo ng'omukyalo ono tamusootinze tannenyanga temunenyanga temunenyanga kijja kuba kituuse ku nkuba kyeyo naye okulyaza amanya sente zo miliyoni abiri ng'ozibbye ku mukyala gw'omanya atutte ebbanga ng'akuba ekyeyo si kirungi mwami Waluria Dennis noonya nga tonnalinnya nnyonyi bye bigambo byange programu zuula amazima katugende mu programu y'olwaleero. Bro, zula amazima. Yeah man, star. Madaza okumpa star sebo. Yeah man, star sija kutuka neno. Oh, madaza okumpa star maja sija kutuka neno. Bro, zula amazima. Yeah man. Machepe, madaza okumpa mainja. Naya mainja, mje genje tuka neno. Fidi masho kasta, baisi bifo makiriza udawa. Baisi bifo makiriza Programu zula mazima wano kuchana ya zula mazima express wetu chwe tulera mwana mwena channels by the channels enda la zonda eza tunde wansi nezikiriza nezigamba ya azula mazima ino kuwera nechepe mwena mwena batumide konyo mwema le kuhuriko kona zigamiri mjani ya mani SB4 batumide konyo ya mani SB4 bana agamba tina wana si batumide lifestyle mwena mwena batumide konyo ya lifestyle ne channels enda la online media mwena mwena batumide konyo ya online media lifestyle SB4 zona hizo jeziri kakalamu ya kalamu ajitate Uganda biogere mwena mwe bale ku waliwo chanaku chanaku ya Stella waliwo amaziga nani ne Stella amaziga waliwo na ya yeno mchala ni ya mkabudan Enyike. Mwena bannange matumiddeko nnyo mwebale kutuula ne mwekunganya ne mugamba nti no zula amazima express yesanidde okubeera n'ekyepe yesanidde okubeera ne star mwebale nnyo mwebale buddala waliwo simanyi celebrity tracker celebrity Uganda at large mwena bannange mbatumiddeko nnyo mbagala nnyo bakyali bange mwebale kubanga mukikwasaganya ate mwebale kukkiriza nti n'omwaka oguwedde nze nasinga okukolera abantu naye ekyo kyonna tekijja kukubeera nti tuli wamu mwebale kumpa machepe naye era tujjasigala nga tukolera wamu simanyi weewunyisa omwagalwawo mwena mbatumiddeko nnyo ate gwe wakkiriza nnyo n'ogamba teriyo channel sinze kukola mu Uganda okusinga zula amazima express so
Zola Mazima Express asanidde kufuna star asanidde kufuna star ku t-shirt ye ata asanidde okuba anti na recognizing webirawo njja kuba mbibala gano ze byonna byonna ne otherwise tubeera na Mteso Cola Derek wetu chogeti kukutana yo kulaba nga tuchikwasa kenya barabara kabisa mbera omaruka kaze the unbogo guy the guy that you have bound about okulaba nga tutanya ensonga barabara kabisa otherwise abantu mwenda soka mba tumireko nyonyonyonyo dala abantu abali ye abakwasaganya emirimu egyenja ulonga gwakera ku machano gama tino inokola oyino kubera ontino okapatika na gwosinga mu kintu kino nagamba the moment joba ngosazeo ngolya ku ntu yozo gweba osinga doesn't matter mulimu chigwo okola teriyo mulimu mulungi ate teriyo mulimu mubi so long as you are earning in ate so long as mulimu gwo okola totta muntu toli mukunyiga toli mukosa bulambu omuntu tolina so long as mulimu gwo okola tegumenya matega ga katonda wo okitegeera so ogenda okukola buki okola bukozi mukwana abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu abali Jordan abantu abali Kuwait abantu abali Bahrain abantu abali UAE abantu abali wana kamocha I love you so much abantu abali Bwaise abantu abali wherever mpinda bukoto abantu abali anywhere you watch us from I respect you so much I salute you abantu abali Bungereza Australia I love you so much abantu abali Oman abantu abali Bahrain Rain, abantu abali Qatar, abantu abali Jordan, abantu abali Kuwait, mwena mwena mbagala nyo mbagamba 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 mbino. So hard. Sebo nine songa zange, chakumpisiza, saku isa kutumila bantubo. Nine songa zange, chakumpisiza, abana bano. Mwasoka ni muuliza songa zange. Mama, kili nda kuogira mkwana. Neda, saku isa kuogira. Na kuise so abantu zansonga za abantu abali kuwe abantu abali Jordan abantu abali Oman abantu abali Qatar abantu abali USA abantu abali Bungereza mna batumideko lalero banganyo batumira so kati mama okay neda kandeko kutumira ebya kutumira abantu bosibyo byakubisiza wano ekikwampisiza kubera na abana abantu ya kumitia mbagano Uhulia, nino msungu buhiti rivunyo. Bante kabatia kumitaimbia gano. Mubitunde mwebio ya mawanga gona ne bateka mitemba gano. Mkatome sosa kuliza ansonga zangi. Abana badabali nobu kakafobula gamu notibangu atita mnyiba ya chitabwe. Abantu bonna bana kumitaimba gano. Gavuma, mawule gona galiko gavuma, naloga abana abo. Ntinaloga abana, abana badabali nobu kakafu. Mama uzibu chika, chidua chompisi. Nze jangala soka kubuzo, wula chompisi. Abana nubatu ya kumitamba gano, nebanvumisa banvume, ame abantu wana banvume, nga wendi omulogo, nga wendi, na yende ya mnyuba ya chitabwe. Uchuhulila. Na yeru hati mwaso kwa kukuli, nze mbada sima ina kumaya mnoti mwa abana wa bantu wa rada kumitimba gano, kumpeo. Uchuhulila. Nze sima ina mbada sima ina kumaya nita abana bantu ika kumitimba gano. Nema na musoko wa mnemude, na musoko ni muulize nisonga za abana bano. Nga tu msosa kuhiza zange nga nyawe ya bazala. Mama. Lwacho kuyise. Chechimpisiza, chechikumpisiza mazimadala. Mwuri ya mutia okubela anti nabana wabantu wala kumutimba gano. Chantitu, chanumia nyo. Okubune wansuwaza suwaza. Abana bange benzala. Baina mkaka fobulaga mnoti nze na. Mama, mwina mkaka fobulaga mnoti nze na. Nyo, uwe soko, siketonda mumama uwe. Bade usakitonda mumama uwe soko. Mutani kamutia ye okuntu wala kumutimba gano. Bantu bangu mencha negulo. Mama, tunda mkuba vana lwacho. Banani kankubuli nze naswadde nyonyonyo abantu bonna bonna bamakwa bamuma kwena kaka fomulaga munatino tino na yeye munyumba ya kitamwe bade manyiwa nenda abana bano balaba kitabwe yagenda nga safari nandeka wanonga taina chapadde wadene nusu ne 10 mwechi kati mama bade sawo kuba tinjiza abana bade kusaba otule wazi otunyonyo ne sayidiyo nawo bali bade musoka ne muulize songa za Nini wasao ne mtu wao ni muulize songa za abantu. Kati nzize, kati okulwana tekuja kumala wote. Nzisiga da kulwana ne. Njaga kumenya kitu fulachi munswaza banna. Nabasala munswaza. Ati bade. Nabasala kunswaza. Bade. Nabasala kunswaza. Mama. Mwana mkaka fobula kati na nyenda munyiba chitamu. Mama. Mwana mkaka fobula kati na nyenda munyiba chitamu. Mama. Mama.
kicha mwano ya gena nga natuweka wano natuweka no nawe lati noti nga gena nga tatuweke wane chukumecha apulia mama mbate kweka hili de ensonga na utuko kuteka kumitimba kano nao mwano mwano mkuma na msengi nao mwano mwano mkulu ndoza wako nao mwano mwano mkulu ndoza kwa yoko mwano mkulu ndoza kwa yoko mwano mkulu ndoza kwa yoko mwano mkulu ndoza kwa kati chengu kusama chichini soko tule wanzo mnyoli obovera chechari wo chechari wo abana bano banjo gena kevi gambo ili chitamu mbuza na binomi yonete bahaba kuwa gena kevi chitamu nchi nani ya makaga chitamu nebande mesama kane ingale kawo katinze nalisimanyi mtino tiwanda bantu ikada kumitimba kanda bantu wanda mwanda bantu mesiyo nene ndaba mbuno ndi mulogo gwani ya kutani eno kakutaya kumitimba kanda Zasi na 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 Walero sagara tuluwane. Kwa chiba baba mvuma, chiba baba mvuma. Mama kaka. Ensi yo nene. Ati kati ensi ya kufumie. Ndi kumpe wona swati. Ati kati wana wabibaziwaza. Mama. Mama kati kati bino vyokola. Ati kati bino vyokola. Mama kati bino vyokola. Kani kumpe kutuwa la kumpe. Mama bino vyokola vye bine taba. Kwa hini soso kulize songa zange ngazi mama wabada. Ngaze mama wana. Kato ina chaso kato ina chaso kunyonyola. Tula wanso tunyonyoli. Ati ya chesi. Karoti tula wansingo vera gwe. Ngaze nakende kumachanga ni mkazi uo. Nekutuwa kukumpeu. Hesiyo nene kulaba. Hesiyo nene kuswaza swaza. Nga abatu wana wakufuma wakufuma. Kuloku wana kutute kumpeu. Na inga abana abo. Wachi wa mama tula kumpeu kumswaza. Na basa wa kumswaza. Mama. Ati bilo vio. Mama. Na basa wa kumswaza. Mama. Bilo vio. Sigana basonywa. Ochiwa kupwa mwata de kumitimba gano. Okufwa mwata de kumitimba gano. Sigana basonywa. Mama, tula wano. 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 Mama, tula wano.
oina mukisa ati oina mukisa okunyo enyola kati abakulaba ati olale njaka mukitegeere olale bakitegeere sigenda basonyiwa kati bwenga omatadde ku mitimbagano omatadde ku mitimbagano ne banvuma ensi ono nevuma banvuma ti basonyiwe bikibikibiki sigenda basonyiwa sigenda basonyiwa mama mbuza mukitegeere to busungu nnyo bwe butyo kuteka ku mitimbagano Mukimanyola kati sigenda kubasonyiwa. Mwasazeewo okunvumisa.
ne mungu mesa buli omwangu bagwacha muteka muteka kumitiba kana tuna tukagala twesala kuvuma tebaguma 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 mwacha na kupeo abasa abakuna abato baguma ngawe ndio mulogo ngawe ndio mulogo mwele umusezi nasala nga makaka chitamu nasala nga kufaka na chitamu Mama, tula. Mama, Bezara. Mama, Bachitaga ya nama mchitaga ya wali yeyo Sigeenda baso nyua Chee kuchema akose Nelateka kumpeo Nelateka kumitimba kano Amana mwezara Mama chichi Mwana mwezara mwaka gati chamwe Ama kwenye kuloza nye chichamu kubuongo Eko kuchiko chema akose Chema akose sora mtafu na chichamu kubuongo Guwavela kwenye kwenye batute kumpeo Ama kwenye kuloza nye chichamu No guwavela kwenye kwenye batute kumpeo Amana amakanga Mwaka ni mwaka No, I want to take it. I don't know. I don't know. Mukatinga wasawa kuofuna mukisa kwa alana bali kati mbuzi za kati zokuuli sikena baso nyuwa abantu bakumire dala abavuma ngawe ndio omusezi abana ngawe bangame buno abantu banona bavuma olokute ka maulire ne mute ka kumitaimba kano ne mute ka maulire kino nange sibitegera atenze embera mukutya Ogenda okulaba ng'agudde eri oba abadde afumba wekanga akoze eki agudde mu sigiri ate nze nzekka aliwo nange sibitegeera nasomerwa dda sikyasoma saddayo ku ssomero ebintu by'omu nyumba byonna baabitunda ne biggwamu anti tubeerawo bameka babiri maama yagenda taata yafa ate sisita wange takyakola talina mulimu Mwari mugenze kuko kwegayirira kota musisita gundi. Mama bamwegayirira ddana gana. Abantu bonna bavuma. Bavuma. Mbuzi bavuma ku lwamu. Kati ndi nyonyola. Nyonyola. Sigala basonywa. Nyonyola abantu bakumanye. Ensonga obuzibu ki? Obuziba abana babuteka batya kubitimba kano. Ova kubya mitimbi kano vino wanyiga. Nze nerandi munyivu, erandi munyivu atende yongede kunyiga kubera atadde kumpewo. Nayongede kunyiga tsigeda basonyuwa sigeda basonyuwa. Nze chambuza mama. Sigeda basonyuwa. Muchitegeye sigeda basonyuwa era bagambe. Sigeda basonyuwa. Sigeda basonyuwa. Mama. Mwasaza wakuteka kubitimba kano. Obuzibu ko tuko kulimira abana bo. Tubuvawa. Kunebeza Chitabwe. No, chitabwe yagenda yakolanga safari.
owulira nanda kanga munyuba muno nabana abo ababiri abobuwala okiwulira nengale ka sente tono rusi sale tutaleka nesa woko tetenkanya okiwulira naye abana abategera badira batya namu nyini nyini mudira mutya nemulize songa za abana ngatemisose kuliza zange nyawa abana mama kujja tujja tuotwo mukisa no ugana no tuvuma mvumi ateka tunolwa lero nzizo kuuliriza ero lyomba buyumba ateka tunolwa lero busungu buli nyabuto dulina likale nenga sima ngasi nalikale neka tokwe batadde kumpeo kumiriwe kumawulire ensyo nanaye nane ndaba nga ne mvuma nga wendi omuloko nga wendi omusezi naloga abana bange kata tibu ateka tikale mabula tule sigera basonywa sigera basonywa oba mufa mufe oba mufumbira wate mufumbira mwe mumanyi zinale nafuna omukisa ne mfumbira ne mbazaala okiwulira ne mbazaala amakaga kitamwe genda kolerera twagakola babiri ne tusalawo okubazaala ne munnemesa amaka okiwulira kati kutegeere sigenda basonywa era mukimanye abantu bagoba sazewo okunvumisa ensi yona vuma ngoba ndi omulogo woma ndi omusezi nga bwe nakola ki kakati ukitegeere sigenda basonywa twagamba genda kweyongerao ate mugenda kweyongerao tukiriza mugenda kweyongeramu mugenda kweyongera kwekyo tukati kitali kituuza kikukoze kati mama abano abano yagamba kufire togenda basonywa sigenda basonywa bino mpulira nga mbikoye kukyeba koze sigenda basonywa kukyeba koze ne bateka kumpewo ngabanga mutabaniwe abana bali bajja bemulugunya watojja wano okubuuza towagana Botoje wano wayogera na fetu watuvuma buvumi. Saba nyonyola. Gwo wabalaba ko kusungu benena ndugo osoro utakuba bango osoro utamukuba. Eh? Osoro utamukuba. Osoro utamukuba. Kati kino okuyomba bwoti kigenda. Mama tula. No. Ze lwalero sigenda kukiriza. No. Kutuza bulabe kubana. Luli wabakuba nnyo. No lwalero. Ataka tindi mulala nnyo kuva kwe batadde kumpewo. Kati ate ndi munyivu sigala nakudda mu kubasonywa gwe nabadde ngera kwe kuba mu mutima nga muzadde era ojja kwe kuba mu mutima nga mama ojja kwe kuba mu mutima kukyebakoze ne bateka ku mawulire bakikoye ddala abantu bonna nale banguma ne banguma ng'abaana abaga amuna muno kino nabaloga musobola okutwala gye nabalogera Musa okutwala yo da mama. Musa okutwa je nalogera. Da mama. Kakati wade mogera. Kati kati nasanzeo ati wasanzeo kumuswaza. Pura nga shoriko. Kati kazwa likedala.
Muna ni mulogo. Lucha chituka. Muna muna chini mulogo. Muna chama muna chama muna chama muna chama mama yeye ndoko ni yeye yeye ndani yeye yata chitamwe. Mwani yo. No, Mama. Sorry. Sorry, you can't say it. Sorry. Mami, tutsoke tumuleke akakane den tujja kulaba ekyokola ulide. Sorry, sorry, sorry. Baba mukubye oluyira oluli bwe lusazi. Ah, God. Lwaki tobali nyunyula? Abaana abo. Basa zao kutuwa kumawiri. Hawati wanaona kubitimba kwa loba mfuma. Ngawe ndiyo mulogo. Ohulia. Enaze mbanyino kufa kwa chitawe. Nzena muta. Nizugonede dosola oso kutabawo. Wade tia kulekele kwa chakulia. Hakulekele awana wano. Kaza yukuzo yitali mmusu. Mama kwa wakenda wewela. Mama nzee ni mwa domu. Mama tuwa rafuma. Mwa gunu mama. Nadja wa tuwa suwaza. Mwa rafuma kumahuli le. Mwa tukati ya watu wa kufuma. Mwa rafuma kumahuli le. Mwa rafuma kumahuli le. Mwa rafuma. Mwa rafuma. Tati chani chituza. Mama. Tati chani chituza. Ewa uli mkazi chikachi mazima. Chichari chituza. Uli mkazi chikachi. Nadja ama anabo. Bako za chichamu nyo kumusuwaza kubitimba kano. Na uteka kumahuli le. Ntino ni mwa watu wa rafuma ni mwa Bavuma ngabe ndio mulogo. Ni mulogo nyo naloga abana bange. Oshulira. Gosoro kusobya ku mama wa omwana we nomugamba kale nase bolo kubera mirembe. Gosoro kugamba kale no tate no funa mirembe. Oso basobola. Bata kawatia kumpeo. Ne bavuma kati chenja kala mchenji basiza. Echimba echenji bayisiza. Bachitegeze barabana bachitegeze. Atenda bachitegeze. Buti Ngenda kuongera mkuu cha watu cheba mvumira. Goroza bakumanya bakulaba bakulowoleza ki mama. Nza ku Goroza mama yeye isanga. Ezi mubye nafuna. Nayo natabuka no mtuwe. Kubizibye nafuna. Goroza kusosofuna. Natabuka no mtuwe. Kusosofuna ebisibu. Ezi za changa ta chinene nyo. Obanga kumakapo gwezi mbide ne bawo. A mwana uwo go wazala naga kulemeza. Bola baba na baba kutuyanya. Isa watu ya jamani ya ndanga mbazala. Batu ya ndanga mbazala. Ne katete gwe kuchino cheba akoze kizibu nyo natabuse natabuse batabuka mutaka ngutabuke muchitage bategeze sigana baso nyuwa sigana baso nyetenge nda kuongera mu baba kugwatalu bagwatalu abana bona abakuto nya musaje labo lyo mwala yeso yes, koko kuchali mpya koko kuchali kuchali mama kuchali mtaro kuchali mtu kuchali mto kuchali mto mama kuchali mto bategeze checha kundesiza Checha kumpisiza banyonyole ngoba salawo eka kure mukazi gwe nedda ngoba ngoba salawo oli mtu mukuru nayo oli mukumpa so busungu maso gabana sagala nkudde mu bubi maso gabana nedda naye mama oli mukumpa so busungu nedda kuchaba akoza tshona fena kushobola kunyiga ngabwoni nzo kuzi kubona tuko kona ndatabuka mtu nkugaje fena tushobola kunyiga ngabwoni atakati nade nakulinze Owulira nga nako sobola kumwiganga bwo mwiga. Nende mukuwe chikibwa mu masoga abana bo.
ni muku wechitibwa nanga wana wanaba wechitibwa basi watu wala kumitimba kani omakulocho bakuba kati ugwa wabela kwa mbako leleji kati usiru siru we ubakubia omwomano bakuba wakena basonywa china asinzi ya ngamba sonywa si bebochanda muku ntua kumitimba kano tema genda kupala mtimba kano yesu wakano wache njagado opulewa bogele bogele mga baba na mubuluji mubuka kamunga wakane muzade wabwe uchulida na ye musiru we ubakubia musiru we ubakubia musiru we ubakubia mtu wa mtua kumitimba kano kati namo kamulabe namo kamulabe mwaze wevu mwa anti kati mama chepa mwaze wevu mwa Obusungu buzita budi bubi nnyo bubula kunja bya mutwe musoka mutwe kulize ensonga za abana obwana kati tuzakubirize ensonga zo nazibanya nnyo de kati muchimanyanga basazo okuntu ala kumawuli kati mama njagala kubuza tata wabana bano wabafuna mufuna mubuze buki tata wabana buzibu nafuna kwa ngobe tula wansi tula wano nyinyo nyinyo abantu abana abo benyinyi na abana abango benazala abo buwala ochibulira bampo wabide wachitabwe nga wenyendera mu nyumba Nevansu waza. Chitawe na wakwekwabi yako kungo wanenja kwa na chitawe. Mwakama. Okufa kwa tatawe walio kumanyiko. Zetalesi kumanyiko ya na wala mwonga wambikila mbomusaja ya fa. Ochulia. Nenga sisi manyiko. Olonga navada na makaga abwe. Oyo baba baba ya gabaga nemesa. Anko chiwo cha muuliza. Nali tutebega nga sisi cha muuliza. Kwa nali. Ako chiwa. Ako chiwa muuliza. Ile yambikira no kumbikira. Mkwatangana chicho mwina ne anko chiwa. Mkwatangana yetu kwatangana mu na gama ne anko chiwa neiba wange. Ochuwe ya nyamba anga kubintu ebimu bye nali sirina. Okugeza nga pando. Okugeza nga byo kulya nga ebyo ngera nga gobozo lo kuyamba omuntu atalina ali munaku. Ochulia ne naku yapitiriako. Anko chiwa nakola chi. Anko chiwa bwabanga muntu mutufu. Lwaki takugamba konto nosonywa abana bo. Kakati yeta kugamba kono chokola chichamu akachiwa ya ewerawe yabitegedde yabitegera natuza nimbadde nga agenda okukakana sonywa abana werambadde mumba yite mbasonywe ochuli atena gezo okubuliza abampita bangamba omwanga bamagundi tiwanji jagola bechino ogenda okulaba amawulire ndi kumawulire mnaswadde swadde abantu bavuma ndi mulogo ndi mulalu ndi mulogo naloga abana bange nalokufa kwa chitawe mno mze namuta ninga lwaki bwe mvumu wa kutuka abana bange benazala gosoro kubera abana babosoro kubadda ko no baloga Nobaloga. Mama go agenda wewe lanti tujja chira. Kati kwa mama bicho wenda byoyogera wano bobanga abana butasobola batu kako nobaloga. Bicho wenda byoyogera wano goba wandulira malusi. Ye kuchinze kuchetsine chenda chebanda zo kumawulire. Nenda wa mawulire. Neswaso ya kumawulire gonna. Kumitimba galo no ndabwa. Mvumwa olwa abana abo bantu ba kumawulire nze simanyi. Ochulira bapita kwisi tijangola amulire gaga no ne mama bavuma muna tingawe ndio mtino ndi mulogo bwe tokya wano ojukira bo watuvuma nze siku vuma ngako toyomba ngako nga tuze wano navuma bana batu bali kati mbuza bwe yacho bawolereza oba nakuvuma ko kirabe gola lwachi bo wayo bawolereza Basonywe basonywe mama basonywe kwa manyewe tukamba bebangambanga tichukujja ko kubera mama echo chechinja ulo Echo chichinja ulo katunda chiyaba uwa. Ati chichovote nga kugama. Chimbade ngena atelera mutima. Nzemu mpita abana mbasonywe.
okiwulira era ng'abaana bange benzala kuba nange ndi mwakati maaka obuzadde kuba nze nabayonsa naye kuvaayo bampise ne ndaba amawule nga ndi kumaomwana olioli wamukuba oluyo oluba lwonna ne luzimba abaddenze nangambadde nzijanjibwa wano teyanuma Namugamba nti ovaawa ekiro kino akawungeezi kano ovaawa nenyagala mukutte omukono bwe yali oba yakola atya ukakana nga nnumye nanga mbadde nzijanjibwa yina okovu gye nnina teyanuma naye nga nnumira ki mukutte omunanga ovaawa ovaamu naye njagala onyinyonyole ye bwe yakola atya kwi nannuma omukono ne mmuta kati nze sijanjaba saawona Sawona. Nawe bejanja. Mama, oyinaye abana bana munsi muno. Baba mukole nina naenze mbadde ngamba unteka tukaza kuza konesi chazi bazi. Kati mbuza. Oli mwetegefu okuba munsi nga toyina bana. Kusinza kye bakoze. Okusinza kye bankoze. Kati kankome kwabo. Tesi chadda mukubyazala. Kubwazaako. Si chadda. Era bategeze. Ari ku kye bakoze. Sigenda baso nyuwa kwa madeni babulide akosi wayade yabulide yankansolize kwanga bayi wukubayi kwa chinyo ine nyone akochiwo yanyamba nga chitabo taliwo kati nasa zina chanku yamba yanyamba yasebu kanavako kati mbuza yasebu kanavako kumizuka atago mulabyewo gundi okutuka kati yakusanzewo kutuko kubulirira yankubidde akasimu nkora gana chijo mchaina naye Ticha ina nkwatagana na ye. Ate ngendo bi uli ate nembu na ye awasa. Ne chukuluma. Kuba ateze. Bwa busungu bwoina. Ah! Kati mama chikagaza. Echigenza kwa sawa zine chukuyombia. Anko chiwo kubanga ya wasa. Ah, ate chinuma ti okwa ti ya wasa. Kuba ya nyamba ngangabu ya minne iba. Eje wa chitabu. Kwa sawa zine busungu obujja wa. Owo busungu obujja kuba na banu rasonga bakwa ula ne chiwago. Switcha hatuo. Banja ula ne chitabu oliwe twazimbe nyumba. Kati ata watu bambu mamuno timze malino kufa kwa chitabwe. Mbwe kufalwe bantu te kumawulide. Bambu mamuno timalino kufa kwa chitabwe. Sina mkazi watu chemanyi. Elewa yangu mamu nyumba jetuazi mbababili. Nentamula nejija mkaziko kangeka no. Uchulide. Simanyi nanga anko chue yangu watu wane kuchisana. Kubi yaka simu tuwa kufa kwa tato wabane wako zechi. Wabitekende ya fude. Kubaba aduwa tuwe chubeleli. Katiza chambuza. Luacha wana tuwa sonyua. Sisha, ya naringa inabasonyua. Na yaka tukupo inabitegete nti wantu wala kumitimba gano. Sisha basonyua, tebu chibache geze. Bachitewa, chibagambe, sige inabasonyua. Eto chukutye kukume ranga kwe mama waba. Chibagambe, sige inabasonyua. Zampura nga nebi mwe mama. Aba nabu babu, kwe kuru batunuli. Nawe babu uli lileko. Zena babu uli lataba na unibagana. Nibagana okumpulitisa. Nibagana. Nebagalo kumpuliriza. Namwe mubakubulirireko. Mama kati nze mpula najagala ngena mpula nga mutogo nnuma. Mama ekituyisiza. Otuyisiza ensonga zo. Si bwe kiri? Abaana ogenda basonywa. Nedda. Kye bankoze nedda. Kye kibampisizza mubategeeze ate mukitegeere sigenda basonywa. N'abali eyo mukitegeere sigenda basonywa. Oba mvuma nga wendi omulogo, nga wendi omulalu, nga wendi chichi, nga wendi omusezi. Mwema manyi bategeze na waba chitegele. Namu abamvuma, oba mvuma mwema manyi. Tamu manyi jena jama musajja wangabana wote wama jena jama kagange. Na musajja na chitabwe. Nesara woku bazara. Noba tukua kubela nga wankule chintungecho. Nibanja ukanya ne chitabwe. Ama kage nazimba. Nasomba nga mazi kumutwe. Nzimbe, tuzimbe nyumba. Netukua kubazara. Nine chitabwe. Nene bakuze. Babu badenga bategela. Basa ze wate kunja ukanya na musajja chitabwe. Kati mugwe wabela gomba. Siso ya kutabuka mtuwe. Sigwa dalu. Eh? Siso ya kutabuka mtuwe ni nati. Sili mtu. Mwana, ewe vyo kula. Vye vile trava ntu okulo woza ntu mama. O ine chichafu. Kati ya wana buba koli nidi. Kati ya msaja ule ya ngeenda kwa noku genda ya fana ya fwe. Bambu nja ukanya. Nesigale ni nati. Ani kati ya wana buba wandi madena bosa wazi no. Na ine sumi da haa. Kati tato wabana wange. Wade yande kwa yango wa mnyuma jitwa ziba. Babidi. Na inga jari. Muuliza. Na inga kati ya nja ukana kwa ya gende zila kumwa. Kati na suso mora. Chechava pisiza mchitegele. Chechava pisiza. Ate kati zonzani kwa. Na mwano mtu.
Nao mwana omuto obana omukuru yasala ya woku okugamba munoti akolachi yeye no natategera gombe nokalo wabadde kugategera chokama ati gwe tosala kutegera mukuru wo tosala kutegera mukuru wo tosala mutegerera mafafa bana batusonyiwe mwe bana bange nechi ko chintu chimwe akoze ne mutu ala kumbaulire ne mutaka kumitimba kano mvumwa kulwa mwe Muchitegeje kibapisiza sigenda kuda mubaso lwata sigenda baso lwa. Baguma ba kati munyenyole. Masibwa tuza. Mubulire. Okufa kwa chitamwe nna mutira wa mwali anga muta. Mama pete tubiyogera. Nti nabaloga musa kutwa agenda balogera. Maboga. Ah kati nkulembera. Munkulembere mutu aleyo. Munkulembere. Munkulembere mutu agenda balogera. Kubitubye munkoze, kubitubye munkoze musubira ye mirembe. Kubitubye mukoze musubirwa yemirembe gye muli anti mama watukoni mwela namna tino nza kita nza katonda wamwe sigenda basonyuwa navumidwa dda kumauli envumwa ngawe ndio mulogo ngawe ndio musezi no no mtuwa mkuru no no mtuwa mkuru ndasokola bino mbikoyi mvumwa Ntino mbudi mulogo, ndi mulogo, ndi musezi. Awele lakota, atache, mchimanye, yontani kwa. Mchimanye, temo kenda kuda mkutere, ate ngenda kuongera mu. Ngenda kuongera, mtono kwata nako, tono kwa visirani vyo. Temo kwata nako. Nono katinu ya kane buje, buje. Sponzo, oya kuwabia, oya kuwabia, oya kuwabia. Bwena wana solo mute, omute gerira. Nomu kaba, baba kwa mkulu wange. Na yabu ya chima biyo yogela biyo gendo mbaba hati tuwa tupte mama kumahulile na ina mo nokiza nokiza yukuwa ya kukulida no no gendo no gendo ya kupigambo bi mama tusora mwe ya ntiza katonda wa mwe omuzate ya wa katonda wa mwe ya katonda wa mwe woku usi na yabu ande ya vila atika timugenda kukona wana yoku singa wango yoyo mate mwe tamaya watina mulika kanyilo mwe nate kusihuka msihukile dara siso mwela temwari ntute kumahulile Temwari ntute kumahulile nza anko chiwa anko chiwa ya tuza na ambu ulilila mbasonywe lama tengena baita mbasonywe leka tulacho ulilila chiwa omusajyo weba lulacho mwulanyo kisinga abana bo nza anko chiwa ya nyama angalwa abana bano adika tukwande ya kuyama kuna musaibo yes musaibo wange na yevi andeka wangao chitamu mwemuchimanye banda balo uzanga mne utandekede buvusete buwanana Nena atamanya nebatamanya nemutamanya mnombu yagenda atandekedde. Nasaba okubera munoti ndatekanya muberewo. Owulira. Atite mbadinga gane basonyi watena mtu ala kubitimba kano. Lwaki muteka kubawulire? Lwaki muteka kumawulire? Kata abantu bana bayona ba. Labo mwana chomukozi. Ba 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 mvuma. Mama. Abantu bayona ba mvuma. Ba mvuma si ba mvumwa. Kulwa bana bano. Lwaki mvumwa? Lwaki mvumwa? Ne mkazi kwe. Lwaki mvumwa? Mutima chigwe. Bagende babene wano. Mutima chigwe. Bagende. Mugende. Kune gwe mdeka. Mdeka. Mugende. Daba. Mugende muve wano. Muve wano. Mama mwana muleke. Laba kwa umulumiza laba. Tunyakano. Laba. Mama mwana baleke. Baba magezi. Mama mwana baleke. Mwana baleke. Baba mama gezi. Akanukano kajia mama gezi. Kajia mama gezi. Babulire. Sigena baso nyuwa. Program zula mazima. Mutasukola. Sigena baso nyuwa. Abavuma mvume. Mvume. Naweza kubizibu bya natukako. Natamu kwa obwongo. Mbade ni nasubi mno to msajja wange jali. Niyo kubwe nateke ndo msajja yafa. Nemutakane mvuma mno tino nalogo msajja. Nokufa kumanyiko.
ne mwana okaka kubulaga munati ntio mukufa kwa kwakacha kwa tatawa na kumanyi ku muno ya yogera chitufa ino buchamu eshamu kubungu zenda funa uchamu kubungu na tayo katosala kufu kumsaje kuba akona lowaza munati osikala uchamu enyumba ya tabula nyo enyumba ya tabula nyo nati kamazi kumutwa kuno ne tukuba bloka ne tukuba bloka olaba na bano muje tugenda olaba na bano Neneti kumu choku nonezo mama za kumu loka nituzime nyumba Awana wapo ganyo baso nyua paliki Sige na baso nyua Awana wapo ganyo Bachimanye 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 Bategeze Chechaba Chechaku pisize bategeze Atino bachimanye Atene kuise buo musa kukamitiba leti Saku alitiba leti ngena baso nyua Oshulila Bategeze ele bachimanye sige na baso nyua Katarambuma bavume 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 Mumvume, mumvume, mumvume nyo. Mumvume.